It's alright, feel is exclusive kutusinzira okuba ntukuweereza gomuna Uganda ate munange bakola kyamanya ya subscribinga anobeera nga wegata ku mukutu gagadde wokka tusinzira okuba nga tukuweereza amawulire in your comfort zone wonna w'osinzira okuba nga otulaba kale nno wentukidde ku mpewo yo delegation conference gye mubadde mwesunze okumanya biki ebivudde ku side zeeyo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mugatako ne Lobjoy Ssenyonyi abavuddeyo ne babeera nga batematema ensonga butya bwe zitambulidde ku side eyo kale nno nange seso nzikuleetedde ate munange osokolabe butya bwe batambulidde nga bali mu delegation conference eyo ate munange ebadde etadde abangi ku matitiri nga bagamba nti enaabawo obateebe wala ne His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu agambye nti yabadde n'omutima agugamba nti izo butasobola kuba wabula ate Mukama Katonda abadde mulungi nnyo ku side yaabwe bitambudde bulungi era mbikuleetedde munange osokolabe ensonga bwe zitambudde ku side eyo video gimpeleka like esigale ng'etambula mwene Uganda asobole okuba nga ate munange ategeera ku nsonga bwe zitambudde ku side eno kwegamba amawulire gasaasaanye buli omu asobole okuba nga ategeera biki ebitambula mu ggwanga lya Uganda wabula ate Sheikh Ashraf Demba kugamba nti musale nnyo mu kuba nga akusomereddwa kitabo kitukuvu Quran kyakwesa obulamu n'aba nga abuza mu nteeko gwe nango olina ebizibu ebyenjawulo osobola okuba omukonawo ku namba y'essimu gy'olaba esamba ya 11 ku screen ate munange ajja kuba akujjanjaba obulamu bubeere taratibu muzuri sana kale nno bwe bityo nga bikyagenda mu maaso wabula ate nkukutegeezaako nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ye president ku side eyo nga kwegamba abasinga abakomyewo ku bitundu byabwe oba bakomyewo ku bifo byabwe wabula ate ensonga ebadde yakuba nga bazza obujja n'okuba nga ate munange waliwo bebakyusa mu mbeera bwetu kale nno kansuke nkulaye katambi kano His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'akuba akalulu ke ate munange okomawo tuyengereyo nagaleero. Yeah, on the back. This one professional. Finally, Alex, Roman Branyama. Anyway, what for speaker? The brought his. Eventually, they told her even the pen had the camera. Abuzereeva abategeezezza nti ate mumutunuulira nnyo wabula ate nsuubira nti abasinga obungi amulemezzaamu oba mukaliridde eriiso ne musigala nga mukyatunuulira ensonga bwe zitambudde ku sayidi eyo kale nno abadde His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nga akuba akalulu ke nakugambye oba nakutegeezzaako nti na speech ye ng'ayogerako ebyo ebivudde mu delegation conference ate ne Lobjoy Ssenyonyi mwina mu bungi nnyo kale nno kansuke nkuwe ku Lopu ate munaawe okomewo nkuwe ku His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu kwayogera ku nsonga bitya bwe zitambulidde oba bwe zibatambulidde ku sayidi eyo okomewo tuyengereyo nagaleero. Olunaku olwaleero tubadde ne tabamiruka ya NUP Delegates Conference kubanga kikulu kati tunagenda mu kalulu awayisewo emyaka 5 tuddamu ne tusinkana ku nsonga y'obukulembeze bw'ekibiina either okuzza obukulembeze bwabwe obujja oba okulonda abapya kubanga byonna bikirizibwa kitubaddeko olwaleero era twebaza Katonda kitambudde bulungi waliwo ababadde balwana okukiremesa naye byonna bye babadde bakola kubadde kusiwa nsaano ku mazzi twebaza Katonda nti Delegates Conference yaffe etambudde bulungi. Of course buli kifo ku National Executive Committee kibadde kikirizibwa okwesimbawo era twagamba bamemba baffe
buli egwanyiza ekifo oteekamu application. Abantu bateekamu application ku bifo ebyenjawulo. Of course ebifo ebimu byasigala birya no positive ndowooza nga abantu bagamba nti akukina ekifo omuntu ono yasaanidde ffe katugende ku birala naye nga tetulina muntu yenna gwe twakugira ku kifo kyonna. Then ku bifo ebyenjawulo abantu bateekamu applications ne tubasaba buli kifo batuulemuko bawayemuko balabe oba basobola okukkaanya either ne bagamba nti tutambule noono oba ono. Era ebifo ebimu ekyo ne kikola ne bakkaanya nti tugende noono naye ne tubagamba nti bwe muba temukkaanyizza tewali buzibu kubanga ffe enkola eyaffe si ya kuzingako kifo nti kino kirina kubeera kyono. So abamu bakkaanya ebifo ebirala ne batakkaanya ne tugamba tewali buzibu mwenna muli bantu baffe ab'ekibiina tujja kgenda mu kalulu Kasala Delegates Conference egenda kutuula. So kyetubaddeko era nga tugenda kufulumya press release erage ebifo ebyenjawulo baani abagenze ku bifo ebyenjawulo. Mu Delegates Conference yaffe eno yemu tuvumiridde tuyisiza resolution nga tuvumirira eryanyi eritukozesebwako eritukolwako ffe ng'aba National Unity Platform bajja batulugunya abantu baffe mwalaba ekyali mu kalulu Kawempe North ne bakuba abawagizi baffe abakulembeze baffe ne candidate ne bannamawulire ne bakubibwa ate nga ne kaakano tewali yadde n'omuntu n'omu eyavunaaniddwa bumenyi bw'amateeka buno. Muzze mulabanga ekitebe kyaffe bakizingako nga batukolako effujjo eryenjawulo ate nga tuli kibiina ekiwandiike kitegeeza tuba tusobola naffe okutambula ng'abalala bwe bakola ne beetala bitundu by'eggwanga ebyenjawulo ne bakuba enkuŋŋaana ne bakola activities ez'enjawulo. Ffe NUP basigala batuteekako akazito. Olunaku olw'eggulo mwalabye bazze kuno tebazze kusalako busazi naye ne bakuba n'amasasi mu bbanga ne mu bisenge byaffe ku kitebe kyaffe. Ne weebuuza abantu bano lwaki bagezaako okutusoomooza? Ndowooza kye bagezaako okukola baagala batusoomooze tuve mu mbeera oba tukole ki naye ffe tusigala tugamba abantu baffe tukuume emirembe. Naye abantu munnaye ennyindo bw'oginyigiriza ennyo etuuka ekiseera nejja omusaayi. Simanyi oba bano kyebaagala batucyokoze batusoomooze tetumanyi naye tuli mu kuwandiika kye tuyita protest letter ku bitongole bino ebikuuma ddembe. Lwaki batukolako effujjo? Lwaki batusumbuwa? Ekirala of course kyetwogeddeko Delegates Conference yaffe akalulu k'abavubuka akabindabinda nominations zaggaddwawo olunaku lw'eggulo. Naye muzze mulaba nti ffe ba candidates abaagala okwesimbawo ku NUP nga babakugira n'okwenominatinga n'okwewandiisa nga bagenda mu bitundu gye balina okwewandiisa nga baga nti mwemugira mulindako nga bayita aba NRM muziwera saa 12 tugaddeyo obudde bugenze kwegamba buli kanaku nga babagobaganya. Of course kino bakikola lwa butiitiizi. Emyaka egyayita NRM yali akalulu kano ngekatwalanga aka NRM nga si kaggwanga lyonna era ebibiina ebisinga ng'oboolera tebabyetabanamu. Neffe nga NUP twagamba nti akalulu k'abavubuka naffe tulina abavubuka abatuwagira ate mayitirivu bakeetabemu. So kati olw'obutiitiizi obwo kyobuddola abazze bakola akavuyo ak'enjawulo. Katusubire nti Electoral Commission kuba tuzze tukitegeeza ku nsonga zino katusubire tejja kusirika busirisi nga bwe yasirika ng'effujjo likoleddwa mu kalulu ka Kawempe n'ebirala. Katusuubire bajja kuvaayo ku nsonga eno sinakindi okwongezaayo ennaku abantu bano abakugiddwa okwewandiisa ddembe lyabwe ery'obwebange okwewandiisa ne beetaba mu processes zino. Katusubire nti Electoral Commission tegenda kusirika nga bwe zeekola. It's alright, yabadde Lob Joel Sunyo ate munenga kutegeeza ku nsonga bwe zibatambulidde ku side. Wabula ate singa obadde omuwuliriza bulungi ayina watuse n'agamba nti bagenda kuwandiika a protest letter bagiweereze abakuumaddembe kwegamba bateekewo ko ensonga oba bawe ensonga lwaki babeeranga balumbibwa mu mbeera bw'ekyo nga bw'ojjukira nti olunaku olw'ejjo ate munene balumbiddwa ku kitebe kiri ekya National Unity Platform era ne babeesa bubi ne bakuba amasasi nga bw'owulidde ebigambo ebyo abyogera. Wabula ate solution yandibanga etuuse oba ng'erabise mu mbeera bw'etyo. Kale nno His Excellency Robert
Kyagulanyi Center mwavuddeyo n'abako ne byawogera oba n'abako ne byanyumya ku bitabo ebivudde mu delegation conference gatako n'ebyo bibadde bisuubirwa oba bitambudde ku side eyo kale no kamukuwe anakutegeeza nte munne nkwetikira bujulizi ensonga n'obeera nga ozikkaanya butuufu bwazo nkulekere His Excellency Robert Kyagulanyi Center Moso okulabe ensonga engeri gyazitanyizaamu. Up to yesterday, I was confirming to them that we have a delegates conference today. But deep inside me, chances were 30-70 that we would have this delegates conference. Why? You know, the shameless people that took us to court, the personal assistant of my former deputy and his other friends, including Kagombe and Chibalama, took us to court. And they were seeking to block our activities. They were seeking to block this delegates conference. And who did they take the petition to? We were informed is a cadre judge, a judge that once faced off with Comrade Waiswa on TV. So it was almost clear that the regime, using their cadre judge, are going to block this delegates conference. Some things happen not by our power, not by our might, by the grace of God. All we could do was to pray to the Almighty God and beseech Him that God, because you are powerful, because you're faithful, and because you stand by those that stand on the right side of history, you will stand with us. We were able to hold this conference. But again, we also know that because of your aggressiveness, your constant exposure of the double standards of the injustice, maybe the spirit of shame came over them yesterday. So here we are, ladies and gentlemen. We just had our successful delegates conference. We just reconstituted our National Executive Committee, and we are up and running. I want to congratulate all the winners and also congratulate all of you that participated in this election. Like I said, it was noble for those who stepped aside, but it was even more noble and courageous for those that challenged. Yeah, I guess you can hear me, right? Yeah. It was even more noble for those of you that rose to the occasion to vie for leadership. So nobody is a loser in the National Unity Platform. I want you to go back knowing that in the NUP nobody loses. You either win or you learn. What did you learn? That you're more courageous than those that did not even take the chance. That indeed you have support, and that yes, you have been noticed. You've been recognized as a leader that is ready to offer his or herself for service. So be sure that you've been noticed, ladies and gentlemen. To all of you that have won, real winners believe that in victory you must be magnanimous. So I pray that you constantly remember that that you just achieved is a fighting armor, not a crown to boast about. Ladies and gentlemen, let's go to work. We have a massive election ahead of us. We have tough times ahead. Let us face them, and by the grace of God, we shall win. We just took NRM to school. We just took all these other parties to school. You did not hear people contesting against each other, fighting and exchanging profanities. Congratulations. Thank you for being moral. Thank you for being exemplary. Let us go ahead living what we preach. As we live here, I want to charge all of you to go connect with the people. Not one office, you are leaders. And I hope those that have taken office will tap into your wealth of knowledge and experience so that we can build this institution together. It does not belong to any of us, it belongs to the future generations. And our duty is to nurture it and build it well so that we can hand it over to Israel owners, the future generations, and that is when we are going to be praised to be great leaders. I thank you, all of you. I thank the leaders. I salute our election management committee, Madam Chair, and your team. Thank you very much. We hold you in very high regard.
Now, as we set off, I want to request the members of the National Executive Committee to stay behind because we are going to hit the ground running. Fish are born swimming. We are going to start swimming right away. So Nick, please stay back. The rest, Janemesis, may God bless you. People power, our power. Thank you very much for God and my country. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tuchaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyise okubalaba amannya agange Seeka Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Neetaase enamba yange yeeno eri 0701763711. Nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.